Yes, alright. Nkulamusizaako nnyo mukwano gwange gwe ampuliriza kulikayo obwakedde abali mu Uganda lya weekend mbandirizaako nnyo oli ku UG Update TV kosinzidde okuba ng'otuuliza gwe mukwano gwange. Kakati olutalo lugenda mu maaso wakati w'abasuubuzi n'abateekateeka ekibuga. Tukimanyi bulungi nnyo Amis Kiggundu yavaayo n'alangirira nga wagenda otereeza omwala oguli ku Ham gwe twandiyise oguli omwala gw'e Nakivubo. Omwala ogwo gumaze ebbanga ddene nengera atuwadde list ya points lwaki omwala guno ayagala gukolebwe, naye ebizibu ebyalabiseewo mu wiiki eno mu nnaku eziyise, enkuba okutonnya amazzi ne gasalako ebizimbe byonna byonna mu Kampala, abasuubuzi ne bafiirwa emmaali yaabwe, kireetedde abasuubuzi okwennyamira ne bannayuganda okwekengera ku nteekateeka za Amis Kiggundu z'ayina okukulaakulanya omwala guno. Bagamba nti Amis Kiggundu ensonga lwaki Erias Lukwago yali agenda mu maaso n'okuinsistinga kukola omwala guno nti teyali tabalaze ku proper plan we zigenda ttambula omwala guno obutya gugenda okukolebwamu. Ye nga Erias Lukwago agamba nti nno tosobola kubanga oteekerateekera kibuga ng'oba ng'olina pulaani ezikola omwala ate n'otatulaga pulaani y'amazzi gano gye gagenda kuyitira mu kaseera k'ogenda okuba ng'okoleramu omwala. Ebintu bingi Lord Mayor bye yayogerako, wabula mutulaga pulaani eno teyaliko kizimbe, pulaani eno yaliko gardens, naye ate mu kaseera kano tulaba ng'ate omwala guzimbibwa naye nga guwanikibwako ebizimbe, tetumanyi oba ekintu kinaaba kitya oba kya bulabe. Kakati bino nno tebyalinze basuubuzi kubitunuulira, era okwekalakaasa kwagenze maaso jjo mu kibuga Kampala, eŋŋuumi n'efuuka eŋŋuumi, okulwanagana ne kugenda maaso n'okulwanagana, abasuubuzi nga bagezaako okulwanagana n'aba KCCA n'ab'ebitongole ebirala. Ngenda kuba mu katambi nkakuleetera awo olabe ensasage eyabadde mu kibuga gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Naye all in all kye twagala okwogerako kye kino: ekibuga teri atakyagala kikulaakulane, ffenna twagala ekibuga kino kikulaakulane, naye mu kyo mu nkulaakulana kirina okukulaakulanira wamu n'abantu. Pulaani nze ŋŋamba bonna abandyagadde okulaakulanya ekibuga banditudde wamu n'abasuubuzi ne bannakampala ne basalira wamu amagezi butya pulaani we zigenda okukolebwamu, so oli aleme kukola kyayagala ng'asinziira ku kyayagala ate n'aleetamu ebizibu ebigenda okufiiriza abalala, kubanga jjo twalabyeko emmaali y'abasuubuzi ng'etutomoka. Tetumanyi oba gavumenti egenda kukola compensation ku basuubuzi bano, kubanga emmaali y'abantu nnyingi nnyo eyayonooneddwa, bintu bingi nnyo ebyayonoonese. Ate bagamba tugenda mu maaso n'okubonaabonera mu kibuga ekiri unplanned, kyokka nga n'omusolo gwe tusasula mungi nnyo. Kati omuntu n'awunzika nga talina waakuddukira. Kino nno kye kyaviiriddeko abasuubuzi bano okwekalakaasa, naye nga ensobi eri egi emu eva kubanga pulaani y'okukola omwala guno teyapulaaningibwa bulungi nnyo, kubanga tetugaana mu process ey'okuzimba kikulaga nti amazzi tegalina we gayita kubanga omwala tegunnaggwa. Kati so ekyo kyandibadde kisalirwa amagezi nti naye tukola kino amazzi gagenda kuyita wa? Wandibaddewo proper plan ey'amazzi gano obutafiiriza basuubuzi ba mu kibuga. Kino nno kyabaviiriddeko okuyombagana n'okulwanagana seriously. Abasuubuzi banyiivu. Njagala nkuwe katambi kaabwe naawe obeerabireko, n'oluvannyuma ojje mu comment section otubuulire okusinziira gwe ku ky'olowooza ku ky'okuteekerateekera ekibuga Kampala. Jjukira nti nno akalulu kano akajja kalimu ebbugumu lingi. Sooka weerabire katambi n'oluvannyuma tuneeyongerayo. You are Uganda policeman. Ensonga zaffe naffe ziwulirwe meeya n'abamawulire meeya ensonga zayogerako zikwata ku bantu si yabeera wansi wulira meeya talina dduuka yasuubulira. Ebyo byerabiddeko embeera weetyo weeri mu basuubuzi mu kibuga Kampala y'embeera ebaddewo gye buvuddeko. Kakati njagala nkulage ku Erias Lukwago ng'agezaako okwogera ku mbeera eno na butya bwe yayogera ng'ekibuga kino tekinnaba kuba nga kikolebwa pulaani kuteekebwateekebwa. Olabe bano kwegamba kye njagala okuggyayo si nsonga omuntu n'abeera ebirala bimulemye okukola, naye w'abeera ne some good ideas awulirizibwe, bazikubemu pulaani, bazitunulemu, kubanga ekyokuteekateeka ekibuga kiyamba Bannayuganda, tekiyamba Lukwago, tekiyamba Amis Kiggundu, aa kiyamba Bannakampala. Naye bute mubateekeddeteekedde kino kye mubakolera kigasa bonna bonna oba kye kigasa omuntu omu? Kubanga tukkiriza obagano amu ayinza okuba ateekateeka ekibuga kino ng'akikulaakulanya, naye ng'enkulaakulana gy'aleeta muyinza okulowooza nti eringa eyamba mmwe abantu, naye ng'eyamba nga ye personally. Ekyo nakyo mulina okitunuulira. So buli pulaani ekolebwa mu kibuga Kampala esaanidde n'etunulwamu aba KCCA. So so oli ku bibeeri nga bamuwadde order nti awo tukuwaddewo genda okulaakulanyeeko woote, ziyina osooka ensonga otutunulwamu kubanga one single mistake esobola obbaleetera ebizibu. So kulabe ku Erias Lukwago. Toyinza kutandika kuzimba nga tolaze mazzi ganaayitawo. Amazzi tegazibirwa kkubo. Ekyo kinneetaagisa kugamba Hamu nti amazzi tegazibirwa kkubo. N'omwana eyakazaalibwa amanyi nti nature is nature, amazzi tegazibirwa kkubo. Naye Hamu n'otandika okuzimba nga we mbagambye nga tolaze nti bw'onooba ozimba amazzi gajja kukulukuta gayite wano gagende gye gagenda paka mu nnyanja. Ekyo n'obikola amazzi ne gavaayo. Eke tunaafuna ekire ky'enkuba ekiweza essaawa, ekibuga kyonna kigenda kubbira kino. Awo wonna omulaba senti bali ku ddembe, n'ako akasaawe ka Hamu ako kagenda kubbira ako kemulaba ako kajja kufuuka swimming pool ako akasaawe ako kemulaba ako kajja kujjula amazzi bwe kati. Enkuba n'etonnya, paaka empya, paaka enkadde, Hamu Stadium bonna bijja kujjula amazzi, olabe nga swimming pool bweti, emmotoka zonna zibbire. Aga amazzi newera enkuba essaawa ennamba kijja kuba kya bulabe.